Mukama yebazibwe mikwano gyaffe abalungi abawuliriza ba Salt Media era abalabi ba Salt Media ate abagimazeeko ebbanga namwe abagibaddeko okumala ekiseera nga si kiwanvu namwe abatwegasseeko mu wiiki eno abatwegasseeko olwaleero tubaaniriza programu eze ye programu emisingi tujijja mu Zabuli ya 11 olunyiriri olwokusatu. Bayibuli etugamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. We get this program in the Bible from the book of Psalms chapter 11 verse 3. The Bible teaches that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? So we come here every day, 8 to 9, to forge the way forward by the guidance of the Holy Spirit. So twagala kwebaza Mukama atutuusiza wano olunaku olwaleero mbakulisaayo ku mirimu abatuuse waka mwebale ababeera ku Soloti eno nga ne ku mirimu mubeera ku Soloti ne mukuyingira emmotoka era ne mubeera ku Soloti ne muyingira ewaka ne mubeera ku Soloti. Omunnyo tegwesittaza, omunnyo mulungi. Nyina mukwano gwe bagenda badde nyuma naye n'aŋŋamba nti ayina supermarket zaatera okutuukamu nga Soloti tevaako throughout, tevaako mu radio, tevaako mu TV, ate nga talaba birango byabwe nga biri ku Soloti, naye ng'ate buli lwayingirayo alaba Soloti nga yeri mu zi supermarket ezo. Eyo y'empeereza gye twetaaga okubanga tulina kye twongerako. Era nambuuza nti singa wanyumizaako nabo naga nti anze ngulawo buguzi ate nfuna eddembe ly'amaanyi okugula ewantu nga bataddeko Soloti. So mwebale abagiteekako mu restaurants zammwe, mu saluni zammwe, abateekako sawa za lanchawa, natuukako mu offices waggulu eyo. Sijja kwogera offices zammwe naye nga Soloti ewamba tawa yonna okuva waggulu ere paka wansi. So mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mubeera ku munnyo. Tugenda kujaguza emyaka 7 Novemba nga 3 weewaawo ebijaguzo ebikulu biribeerawo ku Sunday nga 7 kubanga tetusinkana mmwe mu Sunday service nga muli bangiko olw'okubanga lwe lunaku lusobola okubanga lwakuwummula offices nnyingi eziba enzigale n'abeekozesa nabo beewummuzaako ne bagamba nedda kaŋŋende wa Mukama nsene ate nzire mutandike ku Monday. So emyaka 7 tujja gijjaguzanga officially nga 7 Novemba wiiki eriba yebala yokka tulibeera mu kisiibo. Ate era bulijjo anniversary yaffe tusanga mu kisiibo kubanga ebeerawo nga 3 Novemba and of course 3 November etusanga twakatandika ennaku 14 ez'okusaba n'okusiiba. Kusaba n'okusiiba kitundu kya bulamu bwaffe. Bayibuli etugamba mu kitabo kya Matayo essula ya 17 olunyiriri olw'21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Basaba ne bannyabo ne bw'oba wasaba n'osiiba ne wabaawo ekyavaawo nga kyali kyangeri, Setaani talokoka era ddamu n'akulumba era ddamu n'akujjira. Nolwekyo enkola ewangula oteekwa okuba nayo. Ekyokulabirako ekyangu, omusirikale abeera n'emmundu mu lutalo n'ewatali lutalo. Bw'ozuula nti ekyuma kino kiyamba okukuuma obulamu bwo, obeera nakyo throughout. So naffe mu bulamu bwaffe tutambula n'okusaba n'okusiiba. Buli mwezi tutambula n'ekyama kya Katonda ekiwangula ebiremye
era mulimu oluusi lwe twafuna okusoomoozebwa ne tugamba guno omwezi nalangira actually mu July nti tewajja kubayo okusaba na kusiba okwennaku 14 kubanga olede nali sewulira bulungi nali nakalikavalinga n'olwekyo nga saagala kyesikulembedde kyesiriimu n'amaanyi gange gonna ate nkibawe siri musumba wa kikula ekyo kuba nali neetaaga ate okwongera okuddamu ku maanyi naye kubanga musumbibwa bulungi almost 90% abantu basiiba mu July kubanga bagamba nti naye ekigambo kino si kyankomeredde nti Katonda yagambye tetusiiba July. Nabagamba awulira ng'anaasobola okusiiba nga yakiwulidde asiibe. Agamba kale nange kampumuzeemu sijja kusiiba tasiiba. Simusanga obutasiiba ate simusanga okusiiba nga tetusiibye. So July abantu bamutambuza kubanga bangi balinga abagamba kati ngenda kukola ki omwezi gutandike ndye buli so buli naku 16 buli naku 16 tuzireka 14 ne tuzisiiba omwezi beguba gwa 3 tusibako 14 oba gwa 3 mulumu era tusibako 14 so bangi basiiba era baganyirwamu mu kusiiba era okusiiba kwabwe kwagasa nnyo obuweereza naye mu gw'omunaana na joininga era ne nangirira kubanga nange nali manyi nti nkirimu 10 ku kinnaakyo ne tusiiba ogw'omunaana ne tusiibako ennaku 14 ogw'omwenda ne tulangirira 3 ogw'omwenda ne tulangirira 3 kubanga ogw'omunaana twagusiibanga ku kala nimbeera yonzekka so ogw'omwenda ne tusiiba baali batuwadde ennaku 6 gavumenti erowooze ku masinzizo naye Katonda awulira essaala mu kisiibo tiyaganya nnaku 6 kuwera amasinzo ne gaggula wenjogera tugenda maaso n'okwongera okwekuuma obulwadde era togayalirira byoteekwa kukola kwekuuma bulwadde era nga tugenda maaso n'okukola so ekisiibo kirina bwe kituyambira so ebijaguzo byaffe eby'emyaka 7 bijja kutusanga mu kisiibo naye mwebale abaagadde soloti abagitumbudde abagiwagidde abateekayo ebizindalo babangamba abali ezirobwe babangamba abali eyo ku Kaluma ng'oyisiza ku Kaluma Kamudin babangamba abali eyo Kooki abali e Kosovo wansi eyo abali e Masaka abali e Kasokoso abali eyo Mukira abatumbula ebizindalo balina radio zaabwe eza community naye nga bazikonekitinga butereevu ku soloti ekyalo ne bakiwa enjiri ekyalo ne bakiwa essaala bangamba ab'okubizinga Sunday service abantu bakuŋŋaana mu kibanda service mwe bagikwatira basasula okuyingira mu kibanda olina abajjako akasente akatonotono nassaako generator n'atuninga soloti TV service bagikwatirawo tebavaawo tubatumiddeko abali ku bizinga ebyekalangala newalala awasinga obungi radio weetetuuka ate TV etuuka TV teyina weetatuuka ate tewaliwo platform gy'ogamba nti eno gyensasulira naye TV soloti nga sigirabako ekyo Mukama yakituwa platform zonna z'oba olina soloti TV ku buli kisowaani kweri ne bw'oba togimanyi channel yaayo n'onoonya bunoonya ku kisowaani oteeka ogwa abali soloti so twebaza Katonda
nti atukoze bulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi 26 lunaku lwa 2 tugenda maaso n'okubajjukiza nti ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 31 lwe tugenda okukola Thanksgiving. Mwebale abateekateeka Thanksgiving yammwe n'ogamba naye Katonda akoze obulungi obutali butono. Ku Sunday ebbaasa nange njitwala nga njiwulira nti ngenze wa kitange. So abagenze mu banka era bazidepositinga Mukama akibabalire. Abagamba nti nze nja kwetuukira ku Kanani. Mwenna Mukama yabamanya amanya, yamanyi gye musula, yakebera emitima gyammwe era yagenda okubawa empeera. Mbakulisiza bwe tubadde mwenna mu lanchawa namwe abagikwatira ku radio n'abagikwatira ku TV. Mukama mulungi. Kulikeyo ku mirimo ate abatuuse ku mirimo mu bifo ebitali bimu mawanga agatali gamu nga gweze essaawa zo eza duty. Mukama yebazibwe era tukwagaliza buwanguzi. Nyongera okusabira omukisa wiiki eno. Eno wiiki esembayo efundikira October. Katonda akumpeera omukisa abaswahili gwe bayita lala salama. Baraka za lala salama. Baraka za lala salama. Omukisa ogwo ogusembayo. Omukisa ogukatiddwa ogusuukunidwa ogw'omuyiika. Katonda akujje mu mwezi guno ogwa October gwe tumaliriza wiiki eno ng'akuwadde momentum okukola November okukola December. Ebirooto byammwe Katonda abituukiririze wano. Emyaka gyammwe gibeere myaka gya nsonga, gibeere myaka gya buvunaanyizibwa. Yes, twayogera olunaku lwajjo nga twogera ku myaka nti abantu bangi abatya okwogera emyaka gyabwe kubanga baba pimapimamu ku minzaani emyaka tegyenkanyenkanye na kibasuubirwamu. Abantu bangi ekibalwanaganya entalo z'emyaka kubanga success yabwe temachinga na age. Abamaze okubaako kye beekolera tibalina lutalo na myaka. Bagulumiza Katonda. Naye emyaka basebo ne bannyabo bwe gyogerwa owulira nga mingi. Emyaka bwe gyogerwa owulira nga mingi. Bw'oba okyalina emyaka nga 10 ne bakugamba nti naye bw'owangalayo 7 oba 8 obaga nti egyo nga ate mingi. 7 eba nyingi ng'okyayina 2. 7 8 giba mingi ng'okyali mu 10 era owa 3 olwaleero ali mu pulogulamu n'emisingi bwe mugamba nti Mukama akwongereyo emyaka 4 yeeyanza n'okweyala yeeyala alabanga egitajja kuwera, alabanga emingi. Naye bassebo ne bannyabo obudde bwe tubeera ku nsi butono. Obudde bwe tubeera ku nsi butono. Eri abalina kye bakoze obudde butono. Eri abatalina kye bakoze kati nga bayayaana babeeko kye bakola obudde butono. Kyova olina okubumanya nti butono. Mu butono bwabwo n'obukozesa n'obuvunaanyizibwa. Nabagamba era bensomesa mu House of Prayer nti ku lunaku lwa birthday eyo gyowe twafundikiridde ng'abamu banyiigidde nabagambe nti okubayiira amazzi kiraga tebana kye bakoze bakuzuukusa. Edda ennyo nga tukyasoma ewaffe eyo Masaka nga tebakufaako gwe weebake owulira baafu y'amazzi
Atage waffe era waffe firiji zali tezitunda ewaffe amazzi aganyogoga tegabula n'abakadde abamu balina effujjo erimala nga bateekera ddala amazzi wabweru ng'ogalaba nti ago ge batusuziza mu bbaafu awo actually yalinga kalaayi ebbaafu zino eza pulastika zaakajja waliwo kati gwenzijukiriza ali mu nseko yalinga kalaayi kyuma kyo kyennyini kinyogoga omanyi kye bayita okutuuzaako obutuuze kalaayi kutama kati nga ssebo abazadde abamu ab'amafandali abalina effujjo asuza amazzi mu kalaayi wabweru nga mugalaba kati kiri gy'oli onoozuukuka oba toozuukuke oba onoozuukuka oba toozuukuke ng'okirina mu bwongo bw'oba oneezuukuse owonye bw'oba tuweezuukuse ago ge bataddeyo mu kalaayi ku makya gajja kukolamu omulimu mama bagaleetanga gasinga agafiriiza pewe gayiseemu bulungi akakalayi nako kanyogoga bulungi gye kakoma okwokya ku musana gye kakoma okunyogoga obw'ekiro so abatayagala kuzuukuka so nga ate future gy'osomera yo nga bakuterayo amazzi mu kalayi wabweru ge ganakolamu omulimu nammwe abantu abakulu be bayiira amazzi ne jjo nabagambye jjo nabadde mbagambye nti bagabayiira kubanga temulina kye mwakoze era nenkuba n'ekyokulabirako onyiige ng'olekamu nti gwe ololabyeko landiroodiwo nga mumuteeze mumuyiira amazzi walolabyeko MD wa kampani nga bamuteeze bamuyiira amazzi wangi walabako nanyini nyumba taatawo taata ne maama mwabalabako nga babateeka babayiira amazzi you are under her shelter under his shelter under the parental care and then you pour water on them abatanna bakubako kye bakola be bayiira amazzi leero nkuleetedde version endala babazuukuse era owuliriza puroguramu eno ey'emisingi bw'onoobeera bize bw'oneewaayo kubanga okukola mutima kiwandiike gwe awandiika puroguramu y'emisingi akola notice okukola mutima okukola eba lo nkitegedde mwana okukola eba lo so bw'obanga bakuyiira amazzi ku birthday ye newedde bw'onooyongeramu amaanyi ng'owuliza puroguramu eno y'emisingi birthday endala bw'eri kusanga nga oli ku sayiti nga bazimba njuuyo teri ali kuyiira mazzi birthday endala bw'eri kusanga nga wagenze mu real estate dealers oli mu kugula poloti tewali ali kuyiira mazzi oba tutegeregana birthday endala bw'eri kusanga nga wagenze kutikka konteina teri ali kuyiirirayo mazzi birthday endala bw'eri kusanga nga oli ku URA oli mu kusasula misolo gya maaliyo teri agenda kuyiira mazzi eri ategere kye ŋŋamba meaning amazzi gano bagakuyiira kubanga tolina kye wakoze olwaliro version gyendeese ku mazzi ga birthday nti gaba gakukuzuukusa obwongo bwebase obwongo bwebase sigwa bagamba temunjiira nnyina kyenkoze kola bukozi byokoze byogere si kyangu
okuyimiriza abantu nga bagenda kuyira amazzi kitegeeza okyayuwikikako amazzi era bagakuyira bakuzuukuse nti okuze gundi okoze eki okuze baako kyokola ekinakuweesa ekitiibwa ekyo ekyokuba nti oli mu abo be bayiira amazzi mwe wamwe mulaba mu kampuni bamanaja babayiira amazzi bakuyira amazzi kubanga olina obudde bungi mubeerawo mulwali tewali kukola era lwe banaagakuyiira era bakuza mu kibooziboozi kuba oli muntu wa kiboozi more words less work but if you have more work less talk you cannot be showered with water on your birthday kateriye yanetamidwe edagama omusajja yatubeeredde ki nekulunaku olwo olw'okusala keeke tekikukakatako okusala keeke nga tona kyokoze oba okitegedde ebaako kyokola baba yiya keeke bagende bagiyiye tobimanya nako nsaasira abazeegulira n'ogyegulira weetegekera birthday yo ate n'abanaalya keeke nabo nobeegayirira lyako olwaliro ye birthday yange birthday yo bw'oba ogitujukiza bujukiza tukusaasiddeko so normally abantu bakolanga bukozi mirimu nze emyaka gye nakuliramu emabega eyo nga tuwaliwo bantu ba birthday tuli mu kupatikana twagenze mu kutembeeya twagenze mu butale amazaali bago bagakusanga Kigumba bagakusanga Kaberebere obagakusanga na Kifuma togamanya na gamanya oyine naku gy'olwanagana nayo gyesima tuleko ndekerawo okugayalanga okwagala pate mabega keeri covid nga tannajja waliwo oluyimba nga lubakudaalira naye nga mwe musina buzinyi pate after party pate pate after party pate after party oba zabulirawa ani nesente zabakyankala nako ebivulu byavaawo covid yajja naye n'atugwamu awo nolwekyo ba Mr and Mrs party after party party after party after party party after party nolabanga mutegese birthday mwavudde mu muzigo ne mugenda mugitegekera ne mugenda mugitegekera mu hoteli kale mugende mutegeke mu hoteli sina busibu naye nga muliko gye muva nga tuwali ababanja kuba muyinza oba gye muva nga mwagala kukyusa bukyusa ku environment kiri okay mwagala gendako mu kifo ekipya we muwangalidde webbanga ddene oba tutegeregana kati ne muvaako ku mulimo ne muvaako n'ewaka we mwazimba ne mweyongerayo ne mugala tugere mu hoteli naye nga bwe munaavaayo muyingira wammwe so olunaku lwa birthday lwetaaga kulambula midala gyo wakiri obajja chapati obajja ki olambula abaana obayitemu olunaku lwa birthday lwakwekuba mu tooki self assessment self reflection mpezeza bwegiti naye nyina ebintu ebimakinga success yange emakinga ne egi
kyova owulira ng'oyagala ogikwatemu. You want to alter your age. It is impossible. There are things that you cannot alter even if you do what? Eriyo ebintu by'otakwatamu ne bw'okola ki? So emyaka gyo gisigala gyegyo. Ne bw'ogikwatamu abakugudde mu lukwera bakulaba. Kebera omukono gwo. Comparing omukono gwogwo n'ogw'ow'emyaka 12 badengera kugamba 5 oba 6. Kebera face yo ogicomparinge ne face y'emyaka 16 17 oba paka ku 19. Abantu era bakumanya ne bagamba omukono ogwo sigwa myaka egyo yagambye ayina emeka. Aha akale begibanga gyegyo. Entumbwe amatama emisingi gya wiikyero nga tumaliza October giwooma. Entumbwe amatama gayina engeri we gatuuka ne gagamba gundi emyaka ogikwatamu naye ettama lyonga liraga. By the way, wano mu ndabika nsobola okulabika obulungi naye kasita oyingira kamera eraga myaka gyo. Omuzungu yakola kamera buli eyeeyita omuto weekubisa ekifaananyi. Ekifaananyi kijja kujjayo bulungi bw'ofaanana n'emyaka gyo. Njagala okutabukira abantu abo ababeera bayogeza ebyekisiru. Guno omwaka sigubala ogwani. Kikiri ekyotegeeza oyagala Katonda akusiimuule wangi. Oyagala Katonda akusiimuule kubanga asobola. Guno omwaka sigubala gwani. Oba ogubala oba togubala gweyongerako emyaka ne giryoka gikulumba ng'omubbi. Age will attack you like a thief. Giryoke gikubbeko amaanyi go nga wali ogayina ntono ekyo wagakoza. Giryoke gikubbeko mikwano gyo. Waliwo omuva wansi nga muyina omukwano nga gubasaza mu kabu ng'obuvunaanyizibwa tebunaba baawula. Era olina okumanya buli stage Mukama ateekawo emikwano gyawo. Emikwano gyo ng'oli singo nga bakyali basingo ate si gye weetaaga ng'oli maredi. Nalengera kwogera ag'omwana oli eyagamba mbu kaakati ali singo naye neerujja bulumu abeeredde abo. Mumutegedde mbu kaakati ali singo naye erujja kukya lumu ng'alidde abo. The friendships or the friends that you have when you are single differs from those that you must get when you are married. Kubanga oyagala amagezi ag'okuleva eddako. Omuntu gwe mwanoonyanga naye omulimu Mukama bw'akuggulirawo oluggi tomwerabira naye teena magezi gaakuwa mu mulimu gw'olimu kubanga tali mu kukola. Bangi we bibonoonekerako awo ne weekanga nga ky'oyingidde mu kiganye kubanga connections zo tezikwatagana na ky'olimu. Era kyenava mbagamba nti mulowooze nnyo
kubanga omuntu babanga gwoyita senga naye nga talina maka agenda kuyamba atya amaka go? Senga mabega ka otwade mulembe gw'abasenga ne bakojja abakaba wavu tibali developmental wabula bakaba bawemuzi bayigiriza buseegu ate nga mwabo bemweyunira ogenda wakojja gundi ogenda wasenga gundi si bafumbo abafumbo abatebewa kitiibwa embere badembi ng'ekikubulako obuwongo gwe bw'ogendayo ate okola ku birala obwongo ne busigala nga buli ku levo y'emu oba bwongera kukka naye nga bye wakozeeko bye wa upgradinze ate si omwami byabadde ayagala kati ne gafiira ddala. So stages zivaalinga mu mikwano gy'oteeka okuba nagyo. Mu biseera by'ebibuuzo candidate yeetaaga bakilaasi ye oba abali waggulu we badisikasinga nabo oba bamuyambako. Kya busiru nnyo okubanga ogenda kutuula siniya 4 nga mikwano gyo bonna ba P4 wangi. Kya busiru nnyo okubanga ogenda kutuula siniya 4 nga mikwano gyo bonna bw'omaliramu obudde ba P4. Ne bwe nkomyawo example endala zeekolere tutegeregana. So age eriko assignments eriko emikwano eriko abantu abatuufu mu kiseera kyagyo. Emyaka giriko abantu abatuufu mu kiseera kyagyo. Weewalenga abantu abalina negative thoughts, abantu abalina negative mindsets okubanga boyogera nabo bokka. Bayibuli eboogerako nti batya n'ebitaliiyo. Kansomeyo ennyiriri 2 mpumulemu tukomewo. Bayibuli egamba bweti batuteereyo engero essula 22 olunyiriro lwe 13. Proverbs chapter 22 verse 13. Engero essula 22 olunyiriri olwe 13. Batuteekeyo ku TV neyanziza. Bayibuli egambye bweti omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru, nattirwa mu nguudo. Okalabye engero essula 22 olunyiriri olwe 13 egambye bweti omugayaavu ayogera nti nattirwa mu nguudo. Omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru, nattirwa mu nguudo. Kati n'alyoka asigala mu nnyumba nga yeekwasa nti challenges ezirumba abagenzi okukola okuziwona gendayo tafiira bwereere. Nabasomesa nakati mbaddiramu, there is no success without taking a risk. Kiwandiike, there is no success without taking a risk. Nanoonya ekigambo ekijja mu risiki mu Luganda ne kimbula ne ngamba tukigandawaze. Yes, waliwo ebigambo bitali mu Luganda nga byagandawazibwa. Eri ewaffe Masaka gyebiri bingi nnyo ate n'ewammwe gyebiri. Madigad bagiyita mandigad. Free will bagiyita fruwero. Oba okitegedde? Noonyayo ekintu awo kye baagandawaza naye ng'olulimi lubadde luli. N'olwekyo njagala gandawaza risk
nkugambe tosobola kulaakulana nga toyagala kuteekinga risiki. Ewafe Masaka bagamba nti obwavu mpologoma. Wanji? Poverty is a lion. If you don't defend yourself, it will kill you. Obwavu mpologoma. Bw'oteerwa nako empologoma eyo ekulya. Hanyina gwe njogera naye. Niweewuunya abakadde bano Bayibuli nga tebanagisoma tena bakutuuka mu Uganda. Ekigambo kya Katonda ne leero waliwo bekitannaba kutuukako naye nga ye yabatonda. So ekigambo kyagenda okujja nga wano kimanyiddwa nti obwavu mpologoma bw'oteerwa nako ekulya. Kati wano ate mu ngero 22 engero za Sulemaani, Proverbs 22:13, Bayibuli netugamba tuddeyo nti omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru, aspeculatinga bifu byerere. Anticipation ze zonna ziri negativu. Omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru, nattirwa mu nguudo. Esigaleko ey'Oluganda, esigaleko ku TV mbasomere y'Oluzungu. Proverbs chapter 22 verse 13. The lazy man says, there is a lion outside. I shall be slain in the streets. Proverbs 22 verse 13. Bakulekedeke y'Oluganda ku TV. Here it says, the lazy man says, there is a lion outside. I shall be slain in the streets. Nja kufiira bwerere ku nguudo. Bojja nti waliwo yali afudde n'awulira nga bamuwadde ekyeke olw'okufa. Omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru. The lion is outside. Nattirwa mu nguudo. Kyava abeeraawo emyaka ne gimutambulako nga buli kaseera alowooza kufiirwa na kufa. Wanji? Omugayaavu abeeraawo ng'atya buli kintu, emyaka ne gimutambulako ng'ali awo alowooza kufiirwa oba kufa. Ebigambo byogeddwa, ab'amagezi boogedde, moto ziwandiikiddwa, oyita ku Fuso ng'oli yagiwa ekirevu kinene n'awandiikako nti there is no gain without pain. Oli n'awandiikako nti atafiirwa tafuna. Gwe n'osigala nga weeyagala. Actually, Yesu agaanira ddala abantu abaagala obulamu bwabwe okutambula naye. Omala kukyawa bulamu bwo, Yesu n'akuwa obubwe. Agamba naye abo abawulira nga baagala nnyo abantu baabwe, baagala nnyo ab'eŋŋanda zaabwe, bannyinaabwe, baani. Obanga bo bennyini beeyagala nnyo. Wanji? N'agamba nti abo tibansaanira, kubanga atali wayo obulamu bwe ku lwange tali bufuna. In fact, Bayibuli egamba nti anoonya okulokola obulamu bwe ali bufiirwa, naye abuwaayo ku lwa Mukama waffe ali bufuna. N'olwekyo na buli kintu kyonna mu nsi muno ky'otasobola kweweerayo nakyo tekigenda kukwewa. Emisingi gituuse bwe giwoomera. Kiwandiike. Buli kintu kyonna ky'otosobola kweweerayo nakyo tekisobola kukwewa.
okomitinga obulamu bwo n'obuwaayo eri omuwala gw'oyagala ne mujjamu amaka. Okomitinga obulamu bwo n'obuwaayo eri omulenzi gw'oyagala n'omujjamu omwami. Abatutegeregana. Bw'oba tosobola kubaako kyoleka era tolina kyofuna, input mu buli kintu kyonna eri vayito. Ebintu byonna bikubanja gwe kyotaddemu olyoka oyagala okujjamu, naye yo success ekubanja emirembe gyo eryoka ekuwa emirembe. Ojja kumalako emirembe okeere nnyo. Abaana bano bemuwulira wano abakeera ku TV, abakeera ku makya mu program omusunsuzi, abakeera ku makya ku radio mu program zibula atudde. Waliwo emyaka nga tebasobola keera, naye nga bakeera ng'emyaka egikeera bakyagirina, era tebalikwatibwa nsonyi okwogera emyaka gyabwe. Nze sikwatibwa nsonyi okwogera emyaka gyange. Nkyalina amaanyi ngeebaliza Katonda, nkola misana na kiro nkyebaliza Mukama. Wendituukira okuba nti sinze nzijja mu misingi, sinze nabadde mu buvunaanyizibwa bwange okuyitibwa kwange okwala nkyawa, wendi bantudde ndiba ndi mu mirembe, naye nga kuli bakwewaayo. Nyina abantu bangi abantuukira ne banga wummulako, abamu nga bakugu basawo naye nga nze musumba waabwe. Naye wummulamu, wandi wummuddemu. Gino omusajja omukulu gwe ndabirako ne ngamba kanzijewo ekyejo. Juzi twacelebratinga emyaka gye Katonda gye yamuwadde 7. Omutegede twacelebratinga emyaka gye juzi 7. Kati nzo okuneesibako nti nsooke ntuulemu, naye nga tempuli ya Mukama erina kyantuma okukola okukyusa ensi. Ng'oli ow'emyaka 7 akola nga bw'omanyi bw'akola. Mundekemu. Mundekemu. Sijja kuyita mulayini mwayita kubanga si kuyitibwa kwange, naye nange wendiwereze 7 sijja kuba bubi. Mu misingi wikyenda bagamba nti weesaasire, lengera emyaka 3 mu maaso oba 4 oba 5 oyagala kubeera otya mu myaka egyo. Ekyo kyoyagala okubeera ku olwo weeweeyo olwaleero, lekerawo ogamba mbu ono agambye atya. Tuddemu tumusome mwanange, muteekeyo ku Soloti TV. Engero 22 olunyiriri olw'13. Omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru nattirwa mu nguudo. N'ombuuza nti olabyeyo emirambo emeka? Abo tokolanga n'ab'emikwano. Waliwo kaakati abaavu be tuyina ng'ate emyaka gigenze, naye nga Iraka bwe yabeererawo baalina amaanyi. Abaana ne beevaamu ne bagenda mu Iraka. By the way, ndowoozaawo International Labour weetandikira okuhiitinga Uganda. Abaana ne beevaamu ne bagenda e Iraka. Abagayaavu nga balina ebigambo bingi bye beekwasa. Eyo Saddam yakola ebiwuka gwe birumako afa, abaaliyo bonna abaava mu Amerika bwe baddayo ewaabwe bonna baafa, abalala baagwa eddalu, alina emmundu ez'ebiwuka, ne babeera kuno nga bawoza mpologoma eri mu kibuga. Abaana ne bagenda ebweru ne bakola ssente mu Iraka, weewaawo bangi bazikozesa bubi. Nga tonna bakwewaayo okukola ssente
sooka oteeketeeke engeri y'okuzikozesaamu. Olizikozesa otya? Ogenda kukola zaaki? Naye abo Mukama be yali yawa amagezi n'omukisa ogwo bangi bali bulungi. Kati nga bano lwe boogera, kale singa nagenda n'egundi ya Iraka, singa nange nyina edduuka, singa nagenda n'egundi ya Iraka, singa nange nyina fuso, singa nagenda n'egundi ya Iraka, singa nange nyina supermarket oba emizigo, kale gundi yagenda Iraka twali tweka ne batulikawo ne bagenda Iraka. Basigala kuno nga beesunga nti bo bawonye bali bagenze kufa. Abagendeyo tibafa. Engero essula 22 olw'e13. Omugaya ava ayogera nti empologoma eri bweru nattirwa mu nguudo. Ngera bw'obawulira bwe bagenda boogera nti abantu bafiira ebuwalabu bafiira wa, ate nga ne kuno balinako amalaalo. Ng'ekika kyonna tukuli yali agenze buwalabu naye nga mulina ekijja we muziika abantu. So weewale nnyo obanga emyaka gyo ginaakubeerera amagoba era nga tegikwasa nsonyi kwogera. Weewale okubeera mu mikwano gy'abantu bano abawoza mpologoma eri bweru wangi. Weewale okubeera mukwano gw'abantu bano abawoza mpologoma eri bweru. Njagala okwebaza abavubuka baffe ab'omulembe guno bangi ababoogerera bingi naye nze mbamatira. Mwebale okumenyawo obusiru bwonna obwali buliwo. Abantu bawoza sikola mulimu gundi kubanga ndi wa ggwanga gundi, sikola mulimu gundi kubanga ndi wa ggwanga gundi. Mwebale musazeeko ensi kati nga mukola emirimu, n'abasigaddewo muzuukuke emyaka gireme okubatomera ng'omubbi. Ndekerawo okuteeka ebirimi mmannyo nga buli kaseera olina ebirowoozo ebiri negative. Alozias Bugingo gegange Sunday genda kuba Thanksgiving. Tufuba okulabika nti tuzimba obulamu bwammwe. Kampumulemu katono tugende mu kalango ka Thanksgiving. Ate nkomewo tuwumbewumbe. Olina kyoyize tova ku Salt. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katonda alina kye yantumye okubagamba mukyetegekedde nga tumaliriza Independence Night eyagenze obulungi bwetyo. Eddoboozi lya Mukama ne liŋŋamba tumuteekereteekere Thanksgiving. Zikubire Mukama engalo ez'amaanyi obanga oli mulamu era ng'omanyi nti waliwo lwa Mukama era ng'omanyi nti Mukama asaana kwebazibwa. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe mulina okuggulawo amasinzizo. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe muli okukakkanya infections za COVID-19. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe muli okukakkanya death rate ya COVID-19. Katonda akoze ebikulu bingi nga mwe muli okukkiriza ogende weenoonyeza emmere tokyalimu ababasabiriza. N'ekisinga mu byonna abantu bangi nga bafudde. Katonda akoze ebikulu akuwadde obulamu ne famire yo. Mukubire engalo ez'amaanyi mu linnya lya Yesu. Bayibuli yayogera mu kitabo kya Luka essula ey'e17 okuva ku lunyiriri olw'e11 okutuuka ku lw'e19. Yesu bwe yali ayita mu kitundu ekyo, abasajja abagenge 10 ne bajja gy'ali abaava eyo mu Samaliya. Bwe baamutuukako ne bamwegayirira nga baagala okulongooka, Bayibuli egamba n'abasaasira n'abagamba bagende beerage eri kabona. Naye bwe baali bagenda ne balongooka, ebigenge byabwe ne bibavaako. Ku bagenge 10 omu yekka yakomawo. Eyakomawo ne yeebaza. Yesu n'amugamba nti mwabadde 10 bali omwenda tibaawonye. Omugenge n'amugamba nti omwenda nabo baawonye naye bali bize bagenze mu bintu ebirala. Ono yakomawo okwebaza. Yesu n'amugamba nti genda owonere ddala, genda owonere ddala. Nolwekyo Uganda kigigwanidde okwebaza. Tutegese Thanksgiving ng'ennaku z'omwezi 31 nga tumalako omwezi guno lugenda kubeera lwa Sunday
era lwe lufundikira ennaku za Okitoba. Nkwegayiridde nkubuulidde nga bukyali, teekateeka nga bw'onooba owulira ku mutima gwo, oba onoomuwandiikira ceeke, bangi baleka ceeke bukusi nyingi, oba onoomuleetera kaashi, bangi baleka kaashi mungi. Simanyi gwe kyowulira omutima gwe kyegukulumiriza okuwaayo okwebaza Katonda. Egenda kubeera Thanksgiving kulebyo byonna Mukama byakoze. Kwolwo tujja kuwaayo ebbaasa ey'enjawulo nga si ya kimu kya 10, nga si ya kiweebwayo, wabula nga yakyakwebaliza Katonda ebikulu byakoze. Ffe nga ababeera ku Canaan Land, ffe nga ababeera ku Solot Media, tulina obujulizi obuteegaanika. N'abatasabira wamu naffe basobola okuga nti ekyo mmwe mwakisaba Mukama n'addamu, n'ekyo mmwe mwakisaba Mukama n'addamu, n'ekyo mmwe mwakisaba Mukama n'addamu. N'olwekyo obanga n'abatuli ebbali bamanyi nga tulina obujulizi. Ate olwo ffe nange kennyini ngenda kutegeka ebbaasa yange ne mukyala wange Susan Makula ey'okwebaza. Mu mwezi gw'omukaaga olumbe lwali tutwala, bamugamba omusajja toddamu musemberera, ne masiki n'agijjako n'agamba oba kufa tufe, naye sisobola butamusemberera. N'abawa n'amagezi n'abagamba nze ngenda mutabulira beetroot, ngenda mu hibiscus, nga oxygen ali wansi, buli kimu nga kiri wansi. Mwandaba nga nva ku kituuti ne mukwata essaala ey'amaanyi. Obanga mumanyi nga mwasaba Katonda n'awulira, mujje twebaze Mukama abooluganda. Walalo mujje twebaze Katonda abooluganda. Thanksgiving yakubawo nga 31 lugenda kubeera lunaku lwa Sunday. Nze ne Susan Makula tugenda kukwata ebbaasa yaffe yawamu tugireete. Onoleeta yo oba nange ndeete yange tugatte wamu. Tujja kuleeta ebbaasa tukanyiza, tugiweeyo tufukamire tugambe Mukama nti weebali. Twandibadde twavaawo dda, twandibadde twafa dda. N'olwekyo akiwulidde tegeeza omulala ali okumpi naawe ali ewala, waliwo agamba nti musumba nze sisobola kutwala Thanksgiving yange kwolwo oba mu wiiki eyo nenjitwalayo ku banka ku account za House of Prayer. Osobola kubanga eri abaagala okwebaza naffe ng'ate tibasabira wano. Wandiika banka account zino ziwandiike. Osobola okgenda mu Centenary Bank, osobola okgenda mu Centenary Bank ku account ya House of Prayer gye tukuŋŋaanyizaako sente za Pentagoni, n'oteekayo Thanksgiving Mukama nga bw'akulungamya. Lunaku lumu tujja kulaba nga waliwo Katonda gwawadde omukisa nga ataddeyo akawumbi. Kisoboka. Account ya House of Prayer mu Centenary Bank eri namba 31 0 3 00 6 Account ya House of Prayer mu Centenary Bank eri namba 31 0 3 00 6 eri mu manya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Bw'ogenda mu tabi lya Centenary Bank lyonna mu ggwanga oba ku sente mobile money wonna sente zijja genda ku akawunti eyo. Naye tokipapira kati, kikole nga tusembedde mu nnaku ezo, okikole nga Mukama bw'anaayogera naawe. Osobola okugamba nti nze njagala genda mu Absa Bank, Absa Bank ku account ya House of Prayer, era osobola okuteekayo Thanksgiving yo eyo gye tuteeka ebimu bye10 n'ebiweebwayo. Osobolera ddala. Account yaffe eri namba 600 mu Absa Bank 600 297 680 esembya yemu 600 297 680 esembya yemu eri mu manya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Naye osobola ogyetegekera, tuteekayo tithes, tuteekayo offerings, naye ku luno twagala tuteekeyo ne Thanksgiving. Naye abasinga obungi tujja zireeta ku Kanani mu service ey'enjawulo ng'ennaku z'omwezi 31. Bw'oba oyagala kuteekayo mu $, akawunti gye tulina eri mu Absa Bank nga ya $,
katonda asobola okuba akuwadde omukisa mu dola olaba ozzeemu okukola n'ogamba mukama this is my thanksgiving in dollars. Account number 600 479 3410. Account number 600 479 3410. In US dollars, it is found in Absa Bank in the names of House of Prime Ministers International. N'ekirala kyenjagala okugattako mmaliriza ekirango kino, tumalako omwezi ku Sande ng'ennaku z'omwezi 31 ku Mande nga 1 Novemba tulyoke tuyingire ekisiibo eky'ennaku 14 eky'omwezi ogwa Novemba. Tutandika ekisiibo ky'ennaku 14 ng'ennaku z'omwezi 1 Novemba lulibeera lwa Mande. Aliwo agamba nti amiina. Ekirango ekyo kikulu nnyo, kyonna nga bwe nkyogedde kiteeke ku mutima. Teekateeka thanksgiving yo n'omulala mugambe God bless Uganda. God bless you. Soul Television Femunyo. Ikeyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako, era tumanye nga mweyongedde kweteekateeka, naffe tweyongedde erudde eno okweteekateeka. Sande egenda kubeera massive. Sande egenda kubeera y'amaanyi ddala. Thanksgiving eri ku ttaka lya Canaan Land. So tugulumiza mukama ate nammwe abakikolerako eyo ng'oga nti nze kangene mu banka abali ebweru abagamba nti ngenda kuweereza ku simu y'omusumba. Twebaze mukama. Twebaze mukama. Ekyo kye twogerako singa bakigambye bali ate abataweebwa mukisa kubeera balamu leero. Oba oli awo bandikikoze nnyo n'okutusinga. Naye ffe mukama nga bw'atuwadde obulamu tukikole n'omutima gwaffe, katonda atwongere ebirungi. Okwebaza kulungi, okwebaza kwa bwa katonda. Era tugamba tuyingirenga mu mpyaze n'okwebaza. Zabuli ey'ekikumi. Zabuli ey'ekikumi bw'onoogisoma ojja kutegeera kye twogerako. Owulidde? Naye bwe tugenze mu ka break oli nampeereza ka message nga nzijukiza birthday yange. Birthday yange ejja kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi gwa Novemba, omwezi ogujja nga 25 yeneebeera birthday yange. So ngulumiza mukama nti ankuumye nkyazikuba olw'ekisa kya Katonda. Tufundikidde nga nkugamba nti kebera mikwano gyo, kubanga bw'oba n'omukwano ogwogera ebigambo biri bye tusomye mu ngero essula 22 olunyiriro lwa 13 enjogera eyo ey'abagayaavu. Bayibuli etugambye tuddemu tulusome, obudakiiko bwe tusigazayo tubukozese bulungi. Nviire ab'amawulire ga Soroti TV nabo bandi bubi. Engero essula 22 olunyiriri olwa 13 omugayaavu ayogera nti empologoma eri bweru nattirwa mu nguudo. Kati n'okamba weyo sinaliyo nga ya nguudo. Obeera olowooza nti ovudde ewaka ng'olaba okedde nnyo era owuliranga n'ekibuga ekitali seefu gy'olaga. Njogera ku bali mu kibuga. Naye munnange mugenda okuyingira ekibuga ng'abakazi abo bannakazadde batandise dde okwera ekkubo. Abeera amakubo bonna nga bayingidde dde ekibuga. Abeera n'amakubo abo baweerera abaana bangi. Abaana baabwe abamu beebo boowulira boogera ebigambo ebyo. Mbw'empologoma eri bweru banattirwa mu kkubo. Otuuka mu kibuga ng'abakazi abo abalongoose ekkubo n'abasajja nga bayingiddewo dda. Otuuka mu kibuga essaawa z'olowooza nti nvudde eka leero nkikoze, oba 9 gwa kiro oba 10
okutuuka e Nakasero ng'emmaali yatandise okutambula ng'ebintu byata n'obuuza bannange ati nze mbadde nesisigiriza biki. Mwebale nnyo bakyala mmwe bamaama ab'e Kasubi, ab'e Nakasero, ab'e Nakawa, ab'e Nateete, njogera ku b'omu kibuga omuto gy'amanyi, ab'e Busega, ab'Awewalala, Bugoloobi, Bakeera, ab'e Jinja mu Katale Jinja, ab'omu Katale Mbaale, ab'e Fort Portal, ab'e Hoima, ab'omu Katale Mbalala, ab'e Kisoro, abo Bakeera. Obumonde busubulwa 8 gwa kiro 9, ab'e Kisoro, abali ku borders ez'enjawulo, maali etambula era URA bwe yeebakamu maama emaali etambula, ab'eggulu, ab'omwaluwa, ab'obutale bonna obw'enjawulo, naye okusingira ddala bano bentera okulabako ab'omu Kampala. Emaali bagikwata 9-10 za kiro. Kati ate oyo gw'oyagala akusindikire kasente. Bannange kansembyayo kano akagambo mu pulogulaamu ya leero. Kibi okugabira sente omuntu agenderera obugendereza obutazikola. Musumba aliwo oyo agenderera obugendereza obutazikola. Ye muntu ataliiko obulemu bwonna era nga muntu mukulu naye nga buli w'omusanga ayagala omuweeyo ku kasente. So nga n'abaliko obulemu nabo boogera kimu nti obulemu buno si buteesobola. Disability is not an ability. Obulema si buteesobola naye omuntu ali complete. Weewaawo nabali bali complete naye waliwo obulemu obwo baliko. Naye ng'okeera kwogera bigambo bino empologoma eri eyo mu kkubo, empologoma eri bweru, saawa zituuka ez'ogenda okukola ng'osika bulangiti, bakubuuza lwaki tuwakedde, toyina mulimu naye n'ogwa interview n'otuuka leeti, abamu osanga dukanga abula ogenda nga talina ndaweya, yeebase ne yeerabira nti balina gye bamusuubiza interview, n'alyoka ajja nga byayambadde tebikwatagana si bigolole, azuukuse leeti. Fe ewaffe Masaka bwe baatugambanga nti enkya Kampala, Katonda wange obula okusula kasolya mugenda Kampala. Alozias Bugingo gegange Mukama abankuumire kambalekera mulire ga Salt TV ate era ne program lindirira ku Salt FM. Mwebale kutwagala Mukama abawo omukisa.